السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bawuliriza ba Kero TV ne program Changing Lives. Tubaaniriza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala. Ndi wano ew'omwami mwe bantumyeko ne mmuzuula eyalabikirako mu katambi CBS Pharma yono mutuuseeko. Katweyanjulire tutegeere oba ddala y'oyo gyebaliko ssebo. Kaali ssebo. Amannya gaffe. Rashidi Mukisha. Obeera wa? Mbeera Lugala. Lugala. Kale Lugala. Lugala. Kaakati ate n'ozaalibwa wa? Nzaalibwa Mbalala. Naye taata waffe yatusengulayo. Nitudde e Bunyoro. Mudde e Bunyoro. Okay. Kaakati mukulu Rashidi ntumiddwa waliwo abawuliriza baffe abali mu America nga bawuliriza program Changing Lives. Balina obubaka bwe bampadde, obubaka obwo nga bwa miliyoni emu, mbukwate mbukuwe esebo. Bwebo basobodde okubeera nga bakuwa oluvannyuma lw'okulaba ka TV ng'abaserikale bakumalako emiki emirembe, bakugobaganya ate ng'ogamba oyina abaana, oyina obulemu. Kati ono ye mwana wo, ono ye mukyala, maama gyebaliko nnyama. Kaali nnyama. Amannya gaffe? Katushime. Olina Kawere. Webale nnyo, webale ddala kugumira ku muganda wange. Kaali nnyabo. Obubaka bwebwo, webaze kubatuuliza eri emiliyoni emu abawuliriza ba Kero TV mu America ne basobodde okukwata sente ezo ne bazibawa. Mukama bampeera omukisa, ejibajje Mukama ayongeserezeeko ebirala. Amina. Kaakati taata, sente ozifunye. Abalaga ku sente wano batenda zibalamu. Sente ziizo. Sente ziizo. Okubula ko yadde n'ekikumi. Amina. Kiwera akakadde kamu. Naye nga kyensooka okukola kwebaza. Nebaza mwenna balabi ba Kero TV. Kero TV. Ne program Changing Lives. Program Changing of Life. Webala okutudduukirira yadde saasomanyo naye. Nsobola okyogera ekyo. Naye nga neeyanziza nnyo bambe neeyanzeege. Mukama bampeera omukisa. Maneja waayo Mukama bawa omukisa. Abadayirekita baayo Mukama bawa omukisa. Mwenna abalabi baayo Mukama bawa omukisa. We mujje mwongereko. Bayibuli egamba nti oyo aweereddwa omukisa ajjukira omwavu oba ajjukira omwetaavu. Era ku lunaku olw'enkomerero talyerabirwanga. Leka Mukama bawa omukisa. Byonna bye mukola leka birabe omukisa. Sente zino zisabira Mukama. Tata nzinika mu mikono gyo. Leka kitango ziwe omukisa. N'abazimpadde leka obawe omukisa. Mukama mbasabira omukisa ogutaliiko bunyineke. Tata abo bonna batodde sente zaabwe ne bampa nga bakutte mu nsago zaabwe. Nga basonda sente zino leka obawe omukisa. Kitanga ng'obwo olw'omwoyo omutukuvu wonna we bali. Bateekako obukuumi tubaganye omulabe erina kubatuukako. Omukisa byonna bye bakola. Bawa omukisa mu TV eyo, bawa omukisa byonna bye bakola, buli pulogulaamu zonna ze bakola leka obawe omukisa. Kibabalire ayi Mukama. Taata nkwebaza kubanga okikoze. Webale Mukama, webale kubanga olwa kitiibwa. Kitiibwa n'amatendo kikyo, mu linnya lya Yesu. Amina. Webale nnyo, webalire ddala. Abatuuliza ba Kero TV mwebale nnyo, mwebalire ddala. Allah abaddizeewo, barakallahu fikum. Buli muntu asobodde okukwata kyakutte, abali baganda baffe abali mu America, Allah abaddizeewo, abagaziyize ensawo zammwe, abawe omukisa, abawe n'obulamu obulungi. Barakallahu fikum, barakallahu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.